Dr. Kasim Nakibinge akungula mbuga ategeeza nti kimanya mizoro ayo kubanga ensonga nyingi eziri mu ggwanga ezeetaaga okusomesa Abayisiraamu. Kyokka abasheiki bangi balindirira kusomesa ku mikolo nga gino. So nga bandisobodde bulungi okufuna irimu yaabwe mu ddalasa ez'enjawulo. Tugenda kukubiriza omuntu wabugamba atukulembere mu kusala ekyenaayo. Naddala kutumalira obudde. Sala ebyo bye tugenda kwamba jukize, ndimu na kubala nnya, ekisooka. Mbogo era asinzidde wano n'asaba Supreme Mufti wa Uganda okukola ekisoboka okusomesa abantu ebifa ku ddiini yaabwe. Nga kimwenyamiza nnyo olwaleero okusanga Abasiraamu abagatta eswala ku nsonga ennafu. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Galabuza asinzidde wano n'alaga obwenyevu olw'abaminisita abasazze okunyaga amabaati g'ebikalamoja newankubadde nga gavumenti ezeebavujjirira obutatadde. Ono era agamba nti kyennyamiza okuba nti minisita ava n'ategeeza nti yalabiddawo ng'ensimbi zituuse mu nsawo ye n'atasooka kwebuuza oba zivudde wa. Oyo agamba nti yalabiddawo ng'ensimbi zituuse mu nsawo yange. Naga nilizimbi nisuse mtao wako guni, niguni mwepo, niguni mwepo. Katabu sisa, okuja kwa somo, sibi wano, zibudewa. Supreme Mufti yongedde ku nti abantu bawebwe ensako okuva ku kujjanjabibwa. Amafuta n'alawo ensenza yawunyiza nnyo okulaba nti ensawo z'abakulembeze abalyakule zirijjula. Olubalyoke bakomye okunyaga bategeeza nti ekimu ku bizzo nnyo Obusiraamu ebabega. Be bantu abalowooza mu kubba buli kaseera akabeera kabayise mu maaso. Buvunaanyibwa abantu bannaddiini okutegeeza abantu bateekwa okubeerawo obwenkanya. Naye n'obeera nga oli minisita ofuna omusala gwaki? Abalala b'ebiti n'afuna n'ogwaki? Oba b'ebiti. Ne bakuwa amafuta agakutambuza. Ne bakuwa ssente z'eddwaliro ng'olwadde n'abantu. Ku nsonga y'empisa ezisera embaka ezasako okweyuzaayuza, Sheikh Al-Islam Abdul Nur Kakanda asabye abadisitulikadhi bonna okuva n'enteekateeka y'olusirika lwa sheikh abakulu abadde banoonye ku basheikh abakulu olwakulegaye nabo okulaba nga basobola okukuuma ekitiibwa ky'Obuyisiraamu ekyonensa ennyo ensangi zino. Ku lwa famire ya Musaale basiimye embuga n'ofiisa Supreme Mufti obutirabye ebyatandikibwa bakadde baabwe naddala mu kutwala mu maaso emirimu gy'eddiini mu biseera ebyaweereza Obuyisiraamu. Runa Luwangula, Delta TV, Amasokolomu.